Yapo. Yako akawuwo. Wakai makunga. Bino byogeddwa ku mukolo gw'okutongoza akakiiko akagenda okukunga wamu n'okuddukanya emirimu gy'ekibiina kya NUP mu divisioni y'e Nabweru kaweefube ow'okulonda obukiiko obwa bakyala wamu n'okubunyisa enjiri mu Wakiso yonna. Zirimu Mpeke Isaac akulidde mu enteekateeka eno asinzidde wano n'akubiriza bonna abalondeddwa ku kakiiko kano okubeera n'empisa ate n'obutakunga abo abayingiridde ekibiina kya NUP wabula bagende mu bibiina ebirala ebyobufuzi babunyise enjiri y'ekibiina kyabwe. Buganda wano okukunga kutono olw'ensonga nti abantu bonna balabye obutereevu okulembeze obubi kye batuusizzaako. Era mbakubirizza nti bwe batubagamba okukunga tebakunga bokka abakyabaagala NUP bagende mu DP bagende mu NRM bagende mu FDC baba babakutumya abasiraamu okukunga abasiraamu tosobola genda Kibuli oledde abasiraamu kedda babagambye nti leeta abakulisitaayo tosobola genda na mirembe ogende eyo mu bitundu eby'abasiraamu gy'okunga so tubasirise mu bibiina ebirala. Steven Mukarazi, ssentebe wa NUP Municipality y'e Nansana, asabye bannakibiina okwongera okubeera obumu nga tebeeyawuddeemu ate era n'okwewala okwawukana yawukana wamu n'entalo olwo nno lwe bajja okusobola okutuuka ku biruubirirwa byabwe mu ggwanga lyattu. Mpate nga ffeffeka nga tulwanagana si kirungi kubanga tulina kubeera wamu okusobola okuwangula nakyemalira. Era nze mbeegayirira nga mbasaba tubeere bumu tukwatagane buli omu agatte ettaffaali ku ggwanga lye. Pika wa kansu ya district ya Wakiso Najja Nasifa sinzidde wano na yen akubiriza bannakibiina kya NUP mu Wakiso okwewala okulwanira ebifo wabula amaanyi bagateeke mu kulwanirira enkyukakyuka. Wala okwekolamu entalo nga abakulembeze b'ekibiina basobole okubanga batambula mirembe n'okubakubiriza obutalwanira bifo ebironderwa na tetunaba kugamba nti tulwanira bifo tukyalina okukyusa obukulembeze bw'eggwanga. Tetunatandika olwanira ebifo nga n'obukulembeze bw'eggwanga tebunnakyuka kitegeeza tulwanira ani pulezidenti w'ekkomera. Babakulembeze abalala bategeeza ng'emirimu kibiina kyabwe mu Wakiso we gitambulira ddala obulungi era ne basaba abakulembeze b'ekibiina okwongera okweyisa obulungi ate n'okumanya ebizibu ebiruma abantu babinogera eddagala. Tutongoza pulogulaamu ya kkunga olunaku olwaleero nga tujitotola ebirungi ebigirimu olwaleero. Twagenze okukizuula nga tulinamu abawagezi baffe abadde bagenda bagwamu amaanyi ne tusalawo tutongoze pulogulaamu eno empya. Pulogulaamu eno ebadde ng'etambula naye tugenda kugizuukuza kuzuukusa n'okuddamu okutegeeza bamebe baffe nti tukyali ku lugendo. Naye tugenda tutongoza obukiiko bwe obulondeddwa nga tubabulya bwe balina okukunga abantu n'okweyisa nga tubagamba nti ekibiina kyaffe ekya Nuupu twagala kubalaga nti kiyina emirandira wansi n'egyo emirandira gye tutandise okusimba wansi. Dorine Namubiru yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Kunga Kyagulanyi kunga. Kunga Mbale kunga. Kunga n'abatanzi kunga. Kunga.